Nishaira kye twazula nti abawala bangi abazadde nga bakyali bato balina mental health issues. Oba obukosefu ku bwongo bwabwe bwe bafuna. Olw'okuba ekisooka bayingira mu kikola nga bakyali bato ne kibatulugunya obwongo. Kakati extent yakyo oluusi ebiseringa teswa kitegeera nti nno ono kino kimutuusizza ku level bweti. Ate nga otunya ne background y'omwana kuba kyatuleetera n'okwongera okunoonyereza omuwala ono yakula atya. Ne tusanga omwana ono ekisooka teyasoma, yakuzibwa maama naye mwennyini malaaya akoleyo aliyo munakadingidi. Aba omwana ono omwana ne baganda be baakulanga be beenoonyeza ekyokulya. Bwe mwagenda mu kkooti nga bwogaye mwayamba ku kkooti n'ebirange baka ekibonerezo kye yamuwa, ekibonerezo kino kyali kitya? Ekibonerezo kino kkooti yamusalira katugaye nti kkooti yali ya kisa gyali. Olw'ensonga nti akatambi kano bw'okalaba kaali kaleeta obusungu nnyo eri omuntu yenayenayena yali ayinza okukalaba kubanga kaali okutulugunya kwali kw'amaanyi nnyo. Mu kkooti baakalaga ne bakalaba? Abakooti baakalaba, omulamuzi yakalaba n'asobola okufuna ekifaananyi ekituufu omwana kye yakola. Naye era mu mateeka omuwala ono yali ekisooka yali azza omusango omulundi gwe ogusooka nga bw'ogamba nti she was a first offender. N'ekirala yali remorseful oba yali yeenenya ku lw'ekikola kye yakola. Yalaga obwetoowaze n'agamba nakikola naye kibinyo gamba wabeerawo omuntu nga akoze ekintu naye nga akoze omusango naye nga muli munda muyiye naye nakkiza mu butuufu nkoze ki nzize omusango era nsaba munsonyiwe. Era omuwala oyo yavaayo neyeetonda ne mu kkooti neyeetondera eggwanga ku lw'ekikola ekyo kubanga katambya kukakosa abantu bangi nnyo naye era kyali tekimuggyisaako musango. Kati n'olw'ensonga eyo kkooti yamupeera ya kisa n'emuwa ekibonerezo ekisaamusaamu okuba nti n'ekirala yali muwala muto akyalina future gy'akyalina okuliddinga ate n'ekirala ng'alina n'abaana abalala. Ng'osanga okumuwa ekibonerezo ekikakali oba ekiwanvu tekijja mumuyamba era tekijja nakuyamba baana be. Kati kkooti n'emusalira ekibonerezo kya myezi 18 mu kkomera era teyamalira kkooti teyagimalira budde teyeegaana yakkiriza omusango nekiyambako kkooti okuba nti emuwa ekibonerezo ekisaamusaamu eri emyezi egye 18 18 months in prison jaggwako mu Oktoba. Hamadi obulamu bugamba butya? Tuli ku mukutu gwa Wycliffe Edgar together ne Good Talent. Tuzze tuli mu bitundu bye Luweero eno mu Bulemeezi bwe mbaseera bidde. Tulina emboozi yakolebwako emabegako waliwo okutulugunyizibwa mbaana okubaawo. Abaana bano bafuna okutulugunyizibwa kuyinza okuva eri omuntu amulabirira solo okuva eri omuntu ali ku kyalawo okumpi oba okutulugunyizibwa kuyinza okuva eri ye mwennyini abeera azaala omwana mu mbeera za njawulo zonna. Naawe oyinza obbanga olina ky'okola nga tokimanyi nti oyita mu kutulugunya omwana wedha mu bwongo bwe oba ku mubiri. Waliwo akatambi akatambula ebbanga eriyiseeko emabega nga tulaba omukyala omu oba omwana ow'obuwala omu ng'alina omwana ng'amunaaza amukuba aba mu bbaafu n'agwa wansi n'amwongera. Era akatambi kano kakwatibwa neiba yali ebbali era mu kwogerako ne neiba yategeeza nti tumaze ebbanga tulipootinga ku LC n'ewantu ewalala naye nga batubuuza obujulizi buliwa ne tunaakwata omuntu ono ne tumusiba obujulizi bugenda kuvaawa. Oli kye yakola bwe yalaba ng'omwana atandise obbanga atulugunyizibwa kwe kukozesa essimu ye kika kya smartphone na recording akatambi era kye yakola yakatiloopa eri bannayuganda ngakateeka ku mukutu omutimbagano naku lwali lumu bwe lutine kasaasaanira eggwanga yonna. Gwentuseeko ye mukyala omumbejja eya rekodinza akatambi ako ne kasaasaana oli otya nnyabo? Obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Nyongera ku ddoboozi katono. Amannya go gwani? Omumbejja Debula. Omumbejja Debula. Kakati omumbejja obulamu bulungi? Bulungi obulamu. Webale nnyo omulimu gw'oba omuyogo gwange wakoze olunaku lweggulo okuyamba yeggwanga. Omuyogo nagukoze nadde sirina kyakukola nga kisuse. Ekisooka kya byonna enjega eno ey'okkuba omwana ono empitirivu ennyo yabadde osaamika? Sawa zabadde 8:15 awo. Nabadde mu nnyumba twagenze owulira amukubira mu nju omwana
Ne tufuruma. Nene iba wango ya agenze polisi na afuruma. Kati. Na ndi rode omukazi. Nazara wange. Nazi ni mukamwana ye. Mukamwana ala ndi rode ye. Na njine zine nyumba. Kati. Yali yangamba mfuna katambi. Kubanga bali bamuwabire wasimanya ubaye diso kubanze nali ngenze kabalezika je janga afude. Kati ngenda okudaba ngamba mbu bamuwabire abadde nga akuba omwana nga amutulugunya. Banange nga sinagende yali yamukasuka yali yamukubako na mukasuka wansi omwana nako omutu wa kusiminti. Ne kitu sukako nga bamuwabira nga kyeyama nagamba yetaga obukakafu ate ng'erudda yali mutuufu. Batosobola kumala gavunana muntu nga toyina bukakafu. Kati wenana bya akuba omwana eri miryango bavaayo wabudde omusajja n'amugamba kaawo namuganya n'enyabo omwana gw'okuba bwotyo gwamuzaala kiki namuganze muzaala swana okutwala kuddwaliro gye namuzaalira nga yamuddamu namugaya waaba ali emmere nga tayisa mu nnyindo biki kati nabadde awo mu nju nga nyimiridde awo mu ddirisa ne ŋŋamba olwedde landiroodi yaŋŋamba dda nkwate ka video batandika omukuba nenka kwata ka video nimu omulenzi mune gwe nabaddemu naye Andrew mwana wa neighbor netukwata ka video nenka twaliro oyo landiroodi omukazi we nakamutuusirizaayo kati nono jjukira dda agenze ku poliisi neighbor omulala era yo yayiseewo mu kamera kati nagenda ku poliisi olwedde yadda amaze okunegera mu ddirisa nti oli mukwata ka video kuyada mazoku wiro mwana mungi ate nafulumia nebwe la tandiku kukuba. Baleri we nabagalaze ka video. Nandiyo domkazi ya unze nukunga. Tiyali dena mere. Kati walo master ya badeo. Master ya kutaka ka video ya bademu grupu na haka sasanya. Na haka sinikira na haba sirikari kwe kwato omukazi nivakola shiku polisi. Nivamu nenya. Mbubamu kubie. Wena ulide. Mbubamu kubie. Ngabamu za lwachi ya dakubu mwana munga gamba. Wade busungu. Fena tunyiga na yete chitegeza nti okwata omwana omukube ye nkuba ukasuka wansi nkuba ya kitemu. Kameko byembuza mukatono. Ekisoka omukyalo oyo yani amanyage. Mpuli abamuyita dola. Sirebulile kula na bulimi. Baya tusanga wano. Simanyi linyali dia chika. Basi just did neighbor. Ekyo kubi. Omwana yogabada kupa mwana we oba wa neighbor. Yifenga oyo mwana nga yakamuleta kuba sibanga dini nga amulese yatugamba bwali wa mumuwadde yagenze bweru amumulekedde embu naye kasitebe byamaze otuukawo ebyo abantu ate ne mpulanga bagamba omwana wa mukazi musima abayina ne eyo gye basoko bera mbu era yamutulugunyanga mune waba wa omuzira kisamuyamba namumujjako natandika omulabira omwana n'anyirira. Kuba era omwana wa neno nga bakamuleta ali anyirira nga kyonna kiyina ebitama nga kirabika bulungi kibebi. Naye atandika okuba omwana nga bamukuba awoza mbu amusalawo eiti. Amukuba kumukola ki? Amusalawo eiti. Abakazi nga tebatudde. Yali ageze ennyo ayina bambi kumusalawo eiti. Bamusalawo eiti. Kambuzeemu ekibuuzo kirala. Omukyala ono abadde nga abeerawo n'ani wano era ayina abaana bameka? Ayina abaana basatu. Ne buli mwana ndoza ne kitaawe. Bino byonna byali mu kitundu ekyeruweero. Eri omwana omuto w'obuwala eyali ayitibwa Gift. Bali mwaka nga gumu kitundu kw'ebiri awo. Naye nga yali amutulugunya ali maama we. Era ensonga zino zaatambula okubanga zigenda mu maaso era ab'obuyinza baakwata omukyalo ne bamuteeka mu kkooti n'abeera nga kkooti yamusalira omusango alina okubeera nga ate agenda mu maaso n'okubanga awera ennemba nagwo. Netu wategeddeko nti omukyalo ono yamaze okusaavinga era n'avaayo. Wendi ndi ku kitebe ekya district ya Eruwero ano omukyala gwe ndiko naye twagala tweyanjulireko tubeere nga tugenda mu maaso. Maama nsanyusa okukula. Kale nange nsanyusa basisinkana. Erinnya lya. Amannya gange nze nna ne gadde Joyce. Nga nkola ku nsonga z'abaana Eruwero district. Era nga nze director wa Happy Times Child Care. Happy Times Junior School. Omwana yayogerwako gy'akuumirwa mu kiseera kino. Okwongera tusigira ku kifaananyi emabega. Mbadde nsaba otuzzeemuko emabega bino nga bwe byali, gw'obiyingiramu otya, bwe tujja otambula mpolampola okutuuka no munnayuganda oba omuntu yenna atulaba wasinzira okuba nga atulaba abeere ng'ayongera okubifuna obulungi ennyo. Ensonga zino
Twazimanyako oluvannyuma lwa poliisi okwata omukyala era tulugunya omwana we. Omwana ono nga yali mwana muto nnyo, omwana wa buwala, nga yali amaze akabanga ng'amutulugunya. Era nga poliisi bwe yategeezebwako ng'era bye naye akatambyako, n'egenda n'ekwata omukyala era n'enunula n'omwana oyo. Kati nze olw'okuba nti nkola ku nsonga z'abaana ku sayidi eno eya gavumenti, amangu ddala bandeetera omwana oyo ng'ali mu mbeera mbi ddala. Nga alina ebisago, nga alina trauma, oba ng'akoseddwa mu bwongo, nga bw'omanya nti omuntu oba ng'azize ng'atulugunyizibwa abeera n'okukosebwa mu bwongo kw'aba nako, nga alina n'ebiwundu ebiri physical. Mwana namuteeka mu kifo namutwala ku Happy Times Child Care gy'akomebwa paka kati. Omukyala ono ddala yali maama w'omwana ono, kuba engeri gye yali atulugunyamu omwana ono, engeri gye yali amukubamu, bamu balowooza okugamba nti ayinza okuba mwana wa mujja we. Yali maama w'omwana ono? Omukyala oyo yali maama w'omwana oyo nga yamuzaala era yali mwana we wakubiri. Kuba omukyala oyo yalina abaana basatu, alina omwana asooka, then oyo gift yali wakubiri nga talina ne baby. Yali maama we. Kiki weyofuna chance yayogerakoko naye nga nnyonnyola agamba mbeera ki yatuuka omutuusa ku kino? Nafuna chance yayogera naye oluvannyuma ng'akwatiddwa. Kuba twali tulina okuyambako kkooti okumanya buzibu ki. Twali tulina okuyambako kkooti okubanga tulina kye tuyita victim impact assessment, gye tuyambako kkooti okujjuza nga ofiisi yaffe, okuyambako okugiyambako mu kusala omusango oba okuwa ekibonerezo ekisaanidde okusinziira ku kye tuba tulabye. Omukyala ono ekisookera ddala mu byonna muwala muto, bwoyinza okuyita ba young mother. Yali omuwala ng'ali myaka 22 nga yazaala akyali muto. Bw'olaba omwana we omukulu yali nga myaka 6, yamuzaalira ku myaka ndowooza nga 15 awo we yazaalira omwana oyo. Nti omuwala ono bambi weewaawo nti yazza omusango, naye tukimanyi bulungi nnyo nti nno waliwo abaana bangi abawala bangi abazza emisango olw'obutamanya, olw'embeera ze bayitamu. Kati era ekirala kye twazuula mu nsonga y'omuwala ono, omuwala ono yali tamanyi bulungi taata wa mwana ono. Ye ng'omwana omuwala yalina embeera gy'ayitamu nga alina issue ya parentage ku mwana ono. Omwana asooka alina taata we era omwana oyo nga byana kitaawe. Kati ono owookubiri ono omuwala ono agamba tamanyi taata we, ate nga baby ye taata we naye amumanyi. Kati ndowooza olw'engeri gy'ayitamu okulabirira omwana ono, talina mulimu, ayita mu kubonaabona ng'omuwala omuto, yalemwa okubeerako engeri gy'akwatamu ensonga ye mu bulungi. Nga bw'ogamba nti abeereko gy'addukira afune okubudaabudibwa, oba abeereko gy'addukirwa afune obuyambi. Kati n'abeera nga ekyo ky'ayitamu yakikwata n'akiteeka ku mwana. Obusungu bw'ayitamu, obukyayi bw'ayitamu ye ng'omwana omuwala yabuteeka ku mwana. N'ekyalira kye twazuula nti abawala bangi abazadde nga bakyali bato bayina mental health issues, oba obukosefu ku bwongo bwabwe bwe bafuna. Olw'okuba ekisooka bayingira mu kikola nga bakyali bato ne kibatulugunya obwongo. Kakati extent yaakyo oluusebiseri nga teswa kitegeera nti nno ono kino kimutuusizza ku level bw'eti. Ate nga otuna ne background y'omwana kuba kyatuleetera n'okwongera okunoonyereza omuwala ono yakula atya. Ne tusanga omwana ono ekisooka teyasoma, yakuzibwa maama naye mwenyini malaaya akoleyo aliyo munakadingidi. Omwana ono omwana ne baganda be baakulanga be beenoonyeza ekyokulya, baakulira mu bwavu obusingayo obubi, obwavu nga omanya omwavu ate omwavu gwewandu wadde ogamba nti omwavu omuwejjere. Nti nga omwana ye abaana bennyini beenoonyeza ekyokulya, batambula nga batembeyamu obulenzi, nga ffe ngaffe ofiisi yaffe yalina okutunula emabega, tetutunula obulamu bw'omuwala ono bwali bulamu kika ki. Ne tukisanga nti omuwala ono bingi nnyo ebizze bimuleeta okufuuka ekyo kyali okukola ebintu ebikyamu. Akyali muwala muto, alina bye yayitamu nga naye ng'omwana omuto ng'akula, azadde akyali tayambiddwa, afunye okutulugunyizibwa okw'enjawulo ng'omwana omuwala. Kati ne twesanga nti ndowooza ebyo emabega eno byayitamu ebyamuleeta okukola ekikolwa ekyo. Byonna ndowooza tubiwulire. Ensonga nga zino zitera nnyo okulabika ebiseera ebisinga obungi eri abaana abawala. Bwe mwagenda mu kkooti nga wogaye mwayamba ku kkooti n'ebirange baka ekibonerezo kye yamuwa, ekibonerezo kino kyali kitya?
Ekibonerezo kino kkooti yamusalira katugaye nti kkooti yali yakisa gyali. Olw'ensonga nti akatambi kano bw'okalaba kaali kaleeta obusungu nnyo eri omuntu yenayenayenayenna yali ayinza okukalaba kubanga kaali okutulugunya kwali kw'amaanyi nnyo. Mukooti baakalaga ne bakalaba? Maba kkooti baakalaba, omulamuzi yakalaba n'asobola okufuna ekifaananyi ekituufu omwana kyeyakola ki? Kyeyakola. Naye era mu mateeka omuwala ono yali ekisooka yali azza omusango omulundi gwe ogusooka nga bw'ogamba nti she was a first offender. N'ekirala yali remorseful oba yali yeenenya ku lw'ekikolo kyeyakola ki? Kyeyakola. Yalaga obwetoowaza n'agamba nakikola naye kibi nnyo gamba wabeerawo omuntu ng'akoze ekintu naye nga akoze omusango naye nga muli munda muyiye naye nakkiza mu butuufu nkoze ki? Nzize omusango era nsaba munsonyiwe. Era omuwala oyo yavaayo ne yeetonda ne mu kkooti ne yeetondera eggwanga ku lw'ekikolo ekyo kubanga akatandika kukakosa abantu bangi nnyo naye era kyayira kimuggyisaako musango. Kati n'olw'ensonga yo kkooti yamupeera ya kisa n'emuwa ekibonerezo ekisaamusaamu okuba nti n'ekirala yali muwala muto akyalina future gy'akyalina okuliddinga ate n'ekirala ng'alina n'abaana abalala. Ng'osanga okumuwa ekibonerezo ekikakali oba ekiwanvu tekijja mmuyamba era tekijja nakuyamba baana be. Kati kkooti n'emusalira ekibonerezo kya myezi 18 mu kkomera era teyamalira kkooti teyamalira budde teyeegaana yakkiriza omusango nekiyambako kkooti okuba nti emuwa ekibonerezo ekisaamusaamu eri emyezi egyo 18 18 months in prison jaggwako mu Oktoba. Olw'ensonga nti emyezi gy'ekkomera babala emisana n'ekiro kati mu gyaffe gye tubala egya bulijjo kyonakyebandibadde oyita emyezi 9 n'egy'okkomera giba 18 bo babala emisana na kiro so kati jaggwako omwezi oguwedde era omuwala oyo baamuta oluvannyuma lw'okumalako ekibonerezo kye. Wabula omuwala oyo bwamala okuteebwa yatukubirako essimu n'atutegeeza nti no baamuta kubanga ffe nga ofiisi yaffe twalinga tuvunaanyizibwa okugenda omucekingako mu kkomera okumubudaabuda omubuulira engeri gy'alina okubeeramu ow'enjawulo singa baavudde mu kkomera obutaddamu kuzza musango obutaddamu kwetaba mu bintu byakutulugunya baana gamba ya ofiisi yaffe nti it is probation and social welfare office nti eyambako ne kubasibe okulaba nti no bategeera kiki kibateekeddwa okubeera ate kama bwenzira atemu ekyo kiba kiwanvu mu okunyonnyola kubanga ofiisi yaffe erina sayidi ey'amateeka gye tuyita statutory and non-statutory so kivuga nti tukolagana nnyo ne kkooti ku basibe kuba nti ddala basibe nga mulimu issues ezikola ne famire ate era still ne welfare y'abasibe naye tukwatako tulina okulaba nti abasibe bali mu mbeera etali mbi nga basibiddwa. So omwana omuwala oyo yateebwa era bwe yateebwa n'asaba nti ayagala kutusisinkana alabe ku mwana we ende tunamuwa mu kisa ogwo kubanga tetwayagala kikimulaga nti kikina okukolebwa mu bwangu nga bwe mbaga nti yateebwa mwezi gw'edda ogw'ekkumi twaire tunaakumuwa mu kisa kutusisinkana era naye twaire tunamuwa mu kisa kulaba mwana kubanga ekisookera ddala omwana we tunaomutegeka ennyo omwana tunaomutegeka ennyo okulaba nti ddala ali redi kubanga nti naye yeerabira n'ekyamutuusibwako kuba tetwagala ate kuzzayo mwana mu trauma gyeyayitamu kubanga kyatutwalira obudde bungi okulaba nti omwana ono yeerabira ebyamutuusibwako wadde tetusobola kulowooza nti nno amangu ago yabyerabira twagala muzza mabega muscaringa aye nekyalo omwana ono tetwagala mudi naye nga right ye yakuddamu kulaba mwana we but we have to be careful ffe bwe tuba tukola emirimu gyaffe egy'ensonga z'abaana tulina kyetuyita the best interest of the child buli kimu kyetukola tulina okukikola nga kyekisinga kusaidi y'omwana so tetukola kusanyusa muwala azaala mwana naye tulina okulaba nti kyetugenda okukola kirina okuba nga kyekisinga kusaidira ki mwana. Abantu abatulaba tuli ku nsonga y'okuvunaanyizibwa eruweero maama gwe yali akuba ng'ali kabalaza abamu baafu n'agwa n'amala n'addamu n'amukuba y'ensonga ze tuliko. Omuwala ono yaweebwa ekibonerezo mu kkooti n'avaayo n'afuluma. Omuwala gwe wamusisinkanako okwo nnyabo gwe nga ggwe omwana musisinkana ne mu kkooti namusisinkana era netwogera nabanga avuddeyo kuba mu kkomera sinamu tetunamusisinkana omuwala tetunamusisinkana nayegambi nti yavaayo omwezi guwedde tetunamusisinkana namugamba nti bwe tunaalwedde omusisinkana nemulagira ofiisi weeri ajja kujja naye ng'ovuddeyo ekyokuba nti yali mu kkooti n'alaga nti abonedde andi so ono wagenda ngamulaba mu kkomera nga gw'olaba ddala aboneredde era mu mutima muli akyuse ndowooza nti yabonerera olw'ensonga
tine mukomera je yali yafuna ya abali nga bogerako na yana abalabe komera okumulaga nti nashiyakola kyali kikyamu era na family yonaje twayogana naye ngalaga nti omwa ngalaga nti asaba asonyiyibwe era yabuzanga nnyo okumanya omwana wa aliatia ngabuzanya kumanya omwana wa aliatia ekitulaga nti usanga ngo omuntu yekuwa mu mutima kukikola kiyakola omwana aliwa banga kiwe yatulugizibwa omwana we yatulugizibwa yali myaka ebiri Orozo mwana haba muto katanzo ba aweza ndo ze miaka 3. Bino mwana anzo bijukira roza. Yes, omwana babijukira Ensonga. Nti omwana we miaka 2 amanya mama we.